Weyongera okuvumbula ku programu eno Vumbula nange Drake Sekeba ku WBS Television kwoka. Bwoba kuba Native Americans ate odda kubaddugavu nga nabo bannaffe be bamu kubakola eggwanga lya America yadde bo tebalina federo yaabwe tebatugamba tebakayaniragako nti kakati wano naffe kitundu kyaffe naye osanga senga baakikayanira nabo bandibadde balina obuyinza bwabwe mu ngeri yaabwe ne batanyigibwa kubanga balowooza nti oba banyigibwa balina ekibiina I'm told. Abaddugavu bano edda be bayitibwanga ba Negroes oluvannyuma ne bayitibwanga ng'olulimi bwe lugenda lutyoka okutereeza obulungi ne bayitibwa ba Black Americans kaakati bayitibwa African Americans abo baaleetebwanga baddu okuva mu Afrika okuva eno mu Afrika ewaffe era abaasooka baayingizibwa mu America nga bava mu Afrika baayingizibwa mu America mu mwaka ogwa 1638 abalala ne baserengesebwa mu bizinga ebiri eyo okumpi ne South America eyo nga Jamaica, Puerto Rico n'awalala. Bannaggagga abaalina amasamba wano abangereza oba abazungu abajja ne beesenza kuno ne batwala ebintu bannaggagga abo baafuna ssente nnyingi nnyo nga balina amasamba n'ennimiro ennene nnyo abo be baasinga okugula abaddu nga babaleeta okubakolera mu masamba oba ekirooza baakijjawa nti abaddugavu babaleete simanyi masamba ga pamba naye gaali okusinga ennyo amasamba ga pamba. Munnabyabufuzi George Washington yabeera n'abaddu ng'okugula abaddu kwali tekunnaliwa yalina abaddu 1024 ku ssamba ye naye kasooka nga America yeefuga yakabeera n'abakulembeze ba pulezidenti anamba 3 nga pulezidenti Barack Obama ye wanambala. Jukira nkutambuza olugendo olwa independence ya America niwe batuuse olwaleero naye nga tuli mu bufunze. George Washington nga bwe nakugamba nti ye pulezidenti eyasooka gwe baasookerera okulonda bw'amala okubeera pulezidenti waliwo abantu abamulya mu ngalo abantu abo abaleeta ekirowoozo gy'ali mbu afuuke kabaka oba yefuule kabaka ko ye ne bannabyabufuzi banne abamu ne balayira nti kikafuuwe oyo abasenga avuddemu ngazzeemu bwe bajjukira ekyabaddusa e Bungereza awo nno kwe kunywereza ddala ne basiba nga bagamba nti omuntu yenna anaalondebwanga ku bwa pulezidenti anaateekwanga okumalako ekisanja kimu kyokka ne bagamba nti bw'anaddangamu okulondebwa omulundi ogw'okubiri okufa n'obutanyagwa kyekinaasembangayo taddako gwakusatu oli ne bw'aba ayagalanga mpindi taddako era n'okutuusa olwaleero ekyo ensi yo eggwanga lyonna yaate ogamba otya nti ate nkyusiza ekisanja neeyongeze tewali tekisoboka teri era tekinnasoboka okuviira ddala ku pulezidenti George Washington mu 1789 okutuuka mu 2014 ku Barack Obama gwe basiibula mu 2016 asobola okwekomya obuyinza oba okukozesa abali mu paalamenti giyite Congress oba Senate bwebakyuse constitution. Waliwo ebikyusika naye ebirala bizibu nnyo kubanga okukyusa constitution ya wano n'okukola amendimenti yokka kyeŋŋamba kintu si kyangu ate na mbulinge waliwo obungodiiro bungi obwetaagisa mu kukyusa constitution ekiteeso kyetaaga okuyita mu nkiiko zombi Congress ne Senate ate era n'enkiiko za states 50 buli emu erina okuyisa ebiteeso ebyo ebiba ebikakali balina okubisemba
era bwe batabisemba tebikola tebiita. Ekyemusa ekyewunyisa buli governor wa state n'enkiiko ze bantu bakulu nnyo mu byobufuzi n'obukulembeze mu America. Ate ekisinga obukulu mu America ye constitution yaabwe ey'eggwanga lyabwe buli muntu gye yeenyumiririzaamu era omusibuka eddembe lya buli muntu kinnoomu. Era abamu batambula kubanga ate constitution ya America katabo katono nnyo bwe kati naye buli muntu kumpi abeera nako mu nsawo era bw'obanga omuzannyirako ajjayo bujja ayinza nakukajjirayo wa poliisi nti n'amusomera gundi akafo nti wano nze nina eddembe lyange. Abo bonna abalondebwa ku bwa pulezidenti oba paalamenti tebalondebwa kudibaga ntegeka za ggwanga. Bayinza okudibaga ezo ebya gavumenti naye si bya ggwanga kubanga waliwo enjawulo nnene nnyo wano mu America wakati wa state n'eggwanga. Mu bapulezidenti ba America abakyasinze okwogerwako ennyo olw'ebirungi oba okulafuubanira eggwanga lyabwe mu bisanja byabwe mwe muli George Washington eyasooka nga bwe ŋŋambye, Thomas Jefferson, James Madison ne Abraham Lincoln. George Washington ye amanyiddwa nga taata w'eggwanga, father of the nation. Ate ye James Madison ayogerwako nga taata wa constitution eyalafuubana ennyo okulaba nga constitution ya America esimba ebirandira n'egyekyaliko kati. Ye Thomas Jefferson ne Abraham Lincoln befubirira nnyo ku ddembe ly'obuntu, liberty ne democracy, era n'okulwanyisa ennyo ekikolwa eky'okutunda n'okugula abaddu. America eyise mu bintu ebikulu bingi, naye ekikyasinze ky'ekikolwa ekya okuwera okutunda n'okugula abaddu. Constitution aba colonists gye baakola nga bewa obwetwaze mu 1776 n'okukyusakyusaamu kwe bakola baasalawo okuwera okusuula abaddu, newakubadde nga ebitundu ebimu byakisanga nga kizibuzibu n'oluvannyuma ebintu byonna byatereera. Etteeka eriwera okusuubula abaddu lyassibwa mu nkola nga January 1863. Omwaka ogwa 1865 olwo ne kyetinda abaddugavu ne basumululwa mu kikoligo ky'obufuge. Naye abaddugavu bangi tebategeera bulungi nsonga ya kulekerwawo okutundibwa n'okupakasa kugamba balinga abaali baloota, kubanga olwo kyali kitegeeza nti buli muntu agenda kutandika kwetakulira kunoonya mulimu, kunoonya w'okusula naki ebintu ebitaali byangu. Kubanga kugamba okukakkanutunaku nti kakati kwegana abalala obeera nga ate enkoko mugende naye nga nigye zigenda tezimanyiiyo. Olwo nno ate baali batandise olutalo olulala olw'okunoonya okwenkanankana n'omweru, naye of course kyatwala ekiseera kiwanvu nnyo kwegamba bo abaddugavu okunoonya level yaabwe. Baalina okufunvubira okulaba nga abaddugavu nabo bayisibwa nga abantu mu kusooka omuddugavu nga abantu bwe baba babalibwa tawera muntu ogwo omuddugavu ng'abalibwamu bisatu bya kutaano eby'omuntu kugamba ngu kuga towera bwe balaba wali omuddugavu John Jones ye eba muntu mulamba, naye ogwo omuddugavu nga bakulaba mu kitundu kya muntu. Mwatuno n'abakyala sigamba nti oba baddugavu oba biru nabo baalwana olutalo kubanga ebigambo nabyo tebyali byabwe, nabo nga tebabalabanga bantu. Kakati omuddugavu
nga bwe nkugambye engeri gyayisibwamu era n'okuba nga babenyinyala nga bakola ti omuntu nga takkirizibwa kugenda mu masomero g'abazu g'abeeru watulaba n'okugenda mu bifo eby'olukale ng'amaduuka amakanisa n'amalwaliro ng'omuddugavu takkirizibwa kugenda mu bifo byabweru era abaddugavu nabo babonaabona nnyo naye era kyokolaba nti balina eno amadiini deni mwekugamba nga beekwata nnyo ku Katonda nga balaba yali omulokozi waabwe ennyimba ezo ezimu ffe nammwe abamunda twazimbanga tukyaliba ennyumba za Negro spirituals okubazangamu amaanyi wadde ebyo byagenda bikyuka emyaka nga bwe gyagenda gikyuka naye era wakyaliwo okusoŋŋanamu enne wakati w'abaddugavu n'abeeru naye ekyo nze nga bwe nkirabye kisinga nnyo wakati w'abaddugavu n'abeeru abatasomye abakugamba nga bafaanagana okutegeera n'empisa naye bw'ogenda mu bantu abasomye abayivu ate ebyo byaggwaawo era emikisa mingi egiweebwa abaddugavu ng'era bwe giweebwa abeeru naye olw'okubanga omanye ekintu ekikookolo nga kyakuva wala era ebintu bigenda era bikulondola kakati wadde waliwo emikisa era abaddugavu abamu tebagiraba tebagifuna wow n'abeeru nabo tebagifuna yesu saate oba omuntu katonda gwe yatonda bw'atyo bw'abeera mu mwaka guno ogw'2014 eggwanga lya Amerika we liweereza emyaka 2038 nga lyefuze lirimu obukadde bw'abantu 312 naye nno okwo tekuli bannamawanga abeesogga Amerika mu ngeri emenya amateeka abaweera obukadde 11 n'okusobamu abo bonna bebakulaakulanyiza eggwanga lino erya Amerika eddene ery'amaanyi eririmu okuvumbula okutali kumu yadde Amerika lifuuse eggwanga ery'amaanyi mu nsi yonna erikulaakulana enkya n'eggulu naye era balina ebizibu ntoko era abatuuze mwattu nabo bakyemulugunya mu ngeri ezitali zimu naye byemulugunyamu ate siffe byetumulugunyamu kubanga basically ly'eddembe lyabwe balirina naye era waliwo ebintu ebimu ebibanyiga yadde ebyo biri bityo tekigaana kubayozaayoza congratulations.